Nchali ku mawulire ga mwana mulenzi amanyiddwa Kabako era nga wenjogerera njagala okubanga mbebaza mwe nabena abeerako okubanga mutuwagira obanga mugezaako okulaba muno mu subscribinga ate nga mundayikiga ebintu byaffe tubeera nga tukola. Waliwo omukyala amanyiddwa nga Montez Darren, waliwo amanyiddwa nga Rona, waliwo amanyiddwa nga neeyita Kasukaali ka David Utalo nawe nkutumiddeko nnyo, neeyita Muhammad Rema naye nkutumiddeko nnyo, Chris Robert nkutumiddeko nnyo, obeerako nnyo ne Richard obeerako nnyo ng'okola ki ng'olaba ebintu byaffe wano ku Celeb Jazz ebyenjawulo. Twagala okugamba no, thank you so much for the support. Era mwongere okubanga mu subscribing nga mu sharinga information eyenjawulo gyetugezaako okubanga tugenda mu maaso. Munnange nno mukyala wa Jazzy, mukyala wa Kabako amanyiddwa nga Jazira yalumizza abateesi. Allah sikirabangako. Omukyala ono amanyiddwa nga Jazira Dumuna gali ag'ekikamala sijja kwogera ko asiri ku lumbe twadde mu masanyu yavuddeyo n'ayongera okulumya mwenna ade wala nadabusire kwini obadde bwe siba Kabako. First of all omukyala yatugenze kimanyi muno bayina n'omwana omukulu. Jazira ne Kabako bayina omwana ayina emyaka 11 era Jazira yavuddeyo n'agamba muno mbadde mugamba nze ne Kabako nze sizaalirangayoko ko Kabako. Jazira nze mbeera mu kukola abasajja masaaji, mbeera mu sauna, mbeera mu kusenga. My friend ffe tulina omwana tunga ne Jazira wali ozaddeko wazaalako dinaga nti munnange omwana wa bba wange abeera mwana wange awo twatukomyotegane ngamba owedde atufera nga ensonga ziri bwezito. So Jazira n'atugamba ekyama kyatodde n'atugamba muno bano bakamala emyaka 7 nga beeyagala era ne ngamba abantu b'enkumi kati gwe Emma ina ka girlfriend ko nkakusaba embaga n'okwanjula nga makamala just emyezi 2 omanyi oyinza okukola kakube mu MP 2 okate oyotaba mukazi. So kankutwale ewa mukyala wa Kabaka amanyiddwa nga Jazira Dumuna ng'ayongera okulumya abateesi ne Bajje beyagambye oba oli eyo kati abakubyeko ekibati abakubyeko gye twandiise ekyapa gwali eyo ne bagiyita kapyata oshegedde. Kati kankutwale wa Jazira ng'ayogera ku bantu bino bamanga byenkunyonyode then tukuma tugenda kwa tugenda maaso n'olya malamanyi tobera bya no. My name is the one, the king himself on the MIC here on Celeb Jazz. Just subscribe. Amahare agasinga obungi era gatuuse kati balance abadabulako yono okuva ewa mwami Yusuf Senabulya eke Kabako. Alhamdulillah rabbil alamin. Akagambo k'omugamba ng'ofuna amahare ago mwami oyo mugamba mwagala nnyo era siri mukyawa mwagala nnyo obulamu bwange bwonna mwagala nzenna baako kyomusuubiza nga kimusuubizibwangako waki ebintu byonna ndabimusuubiza. Abalongo nabamusuubiza, eggulu nalimusuubiza, ensi nagimusuubiza. Oba musuubiza eki? Nkusuubiza ebirungi byonna bba wange, nkwagala nnyo ate naye akimanyi. Weebale nnyo weebale ddala. Mukyalina yekirala? Nedda. Kale shona bulungi.
Thank you.